Mperese Robert omutuze we mayirikiti ekisangibwa mu kitundu kino yanoonyezebwa poliisi oluvannyuma lw'okukakana ku mwana w'emyaka 13 abadde yakatuula ekibiina eky'omusanvu n'amusobyako kyokka nga kati yataddeko kakukola tondeka nnyuma. Abatuuze mu kitundu kino bavumidde ekikolwa kino ekyokka basanya omwana wa mutuuze munnaabwe kyokka nga yasooka gamba nnyina ng'omwana bw'abuzaayo omwaka gumu yeetuuke. Bagende bamukebere bo yatuseyo ya kumachawe bade bagya saa 3 amukwide saa 10 nezo na mgamba temuta wana twabimaliriza date mugena mudwaliro racha mgano gena mudwaliro yangamba musibe yakana akakinga chanda mu makagumaka akakebere era kitukiride na mayana amukebera tata omwana yasobezeddwa ko agaminti mperese obwedda abakudaliranga babatalina kye basobola kumukola wamo nokugezaako okumutisatiza kyokka bo yategedde nti bagudde omusango ku poliisi ebuwambo nadduka njaga na matika gatuyambeko tunonye chikanga bwangecho bati afa chetere ajja yote na bana abato kucha kuna bana abato banja ajja kudda mwako ata abana timurombo muchi omukazi na bana be checho mbanya gara kubaga because mujja gukora musango murara atole nembo brazil police zo mwana zabudwa ayo wango bamaze kumukebera ne byo nga nugaduse anadukirawa taja kuduka tuja kumufitwagala cho mongeri yemu mukazi abadde changa abasajja bamwefulide ne bamutta bwe bamaze ne badduka mukyalo nga bino bibadde ku spire zone ekisangibwa mu ndeba mugombola yerubaga nga ab'ebyokwerinda bali ku muyiggo gwa abasajja babiri okuli ategerekeseeko erya lwakataka n'asiimwe nga bano bonna batuuze mu spire Kati mukumulemera olamugane wono mulemera ndinalinda mukwanga nabasiga dasiri muno mukaza akimanyi ndi kudagala kati no musajjo olio wokubiri obusungu bwavudde arwana gale no mchala ngato mchala walungi wa mulubuto lwa miezi eji ngira wade batero kunomba kasabanywa omwenge mukama ngatandika okuyomba gerangira bichi sirimu bichi police mu kiseera kino ere ku muyigo ogwo kwata abasajja ababiri Yudaya Namyalo ne Robert Musanje beba kusakide gulire lino Club KD TV.